Bane eri abantu abolubato okutisatisa bannayuganda bagenda mu kalulu okubane dembo okusala okushika ky'obukulembeze bwe beetaaga nga bakozesa eryanyi ery'amagye n'emmundu. Kino kirina akabonero ak'enkiza akalaga nti waliwo ekkobaanyi ery'abantu abamu abaagala okulemesa bannayuganda okusalawo nga baabaagadde oba bagezaako okufutyanga okusalawo kwa bannayuganda okw'ebyobufuzi. Na ndoza mkisa guno tukukozesa n'okubalabula nti ekisooka si be basoose ebyo nabye bakola bya bwereere. Twagala okubalabula eddembe lya bannayuganda ery'okwesalirawo balirina balimanyi. Tewali muntu yenna yadde munnamagye yadde ali ku ddaala ki agenda kulemesa bannayuganda kusalawo kyayagala kusalawo. Omwogezi w'amagye Brigadier General Flavia Byekwaso ebya Kibalama okutisibwatisibwa omuduumizi w'amagye ku kuwaayo ekibiina eri Bobi Wine abisambazze, yadde ng'akkiriza nti waliwo ko ensisinkano ya Kibalama n'omuduumizi w'amagye Kibalama gye yeesabira ku by'okwerinda kwe ng'omuntu. Si kituufu mwami Kibalama bw'agamba nti omukulu w'amagye yamutiisatiisa. Tamutiisangako, tatiisibwatiisibwangako, kubanga olukuŋŋaana luno oba okusisinkana kuno ye yakwesabira tasobola kubeera CDF. Nolwekyo kyo nkigaana era nkigaanira ddala CDF njogera nga nkikakasa nti tasobola. Kyesigaanye era nga bwe nayogedde nti baasisinkana baayogera naye tekwali kutiisibwa, tasobola kikola. Ebyamagye okuwamba Kibalama n'atuusa n'okutwalibwa Embale gye yajjiddwa okwoza omusango gwe ne Nuupu, Byekwaso abyegaanye. Amagye tetulina nkolagana na mwami Kibalama. Bino byagamba nti bamubuza abadde gye yagambye nti abadde Embale simanya yabadde wa. Amagye tegalina kimanyiiko era tegakiriimu. Mu ngeri y'emu Byekwaso ategeezezza nti amagye sigaakwenyigira mu byabufuzi era bannabyabufuzi tebasaana kuwalawala magye mu nsonga eno. Kakati oli okuva onaayogera nti amagye kakati gatandise okwekubiira, mba sibategeera. Mwami Kibalama munnayuganda, singa Kyagulanyi enkyakeera enkya n'agamba nti mukulembeze w'amagye njagala kusisinkana, sirowooza nti omukulembeze w'amagye ayinza okugaana kubanga Kyagulanyi wa kibiina kya byabufuzi kirala. Yuda Musisi, BBS Terefayina, Ageesigika mu ddiiro lyo.